And every time you keep on promising yourself, ngenda kuba kuchimba, ngenda kuba kuchimba. Nina bana binade njogera nabo. Nti nze ndowoza nti Faridah tashitaina kuva mu TV, aina ku graduating, Eh, wins of work screen yeno. Ne watavako. Faridah can make a good opera. Obo ntegera. Nero akuba bachi ba media is frustratinga. Oba chichi. Eh, umulimu esonga nyingi nnyo. Nti waiza kwa outgrowinga. Okwa outgrowing some shows. Aha. No gamba akati chino. Kati muliwa mtu wa bantu nga. No ba, kuba people watching. Abantu wa laba entertainment news. Baina abantu cheba. Category antu jeba agalo laba. Yeranga tusa chukola for like 5 to 7 years. Most especially umuwa no muwala. Mulimu weba kusubida. Kati atena weba kusubida na wei nzo kwa outgrowing au. Na hata mulimu chito achiba sovolo gumi ikiriza with time. Kusinzira buwe chokola. Chichi asovolo kweyo ongira yo. Batize ndo uza chia asovolo chia da kuze. Kwe kukera kumacha. Wado ina meeting jolimu. Nga mkawa wewa mwa kwa gala mu meeting sawa bi. Omayi waliwe. No, on the serious note. Yes, exactly. Wali wali naateka mu group. It is a must attend. If you don't attend, tugenda kute momu sala. Katuwe mtu yotu kango bisuse. Yeah. Ngo suse miaka joku kanga. Oh, yeah. Oli mtu mkulu. There's a way you want your life to run. Katingo ina kuchusa mchusa partnership yo na company joko. Kulanti katuludi mba demokozi. Katindi partner. Ndi content provider. Yes, yeah. Meze ndo woza. But that chas huru kubira. Maybe she has plans. Wendo woza. Iranze kusaba kwangi. Trust ne support jayina mu Uganda. Asobola okuleeta a show nga yiye. Kati naye agende ku meza ya wali entukuvu bagabanira. Yeah, werujja lukaaga agambe njagalako bina. Si ku lukaaga kuwaako bubiri. Yeah. Ze bwendo woza naye nga akyasobola okubeera mu media. Because nina ekintu ekyange. Okoze miaka 17 gatake miaka ange biri obesa tweja WBS je miaka 22 kati ove mugende ne bogenda ku kisoko kitongole kibane change of environment nge chokola ko chikompli say you are peer of some company ko kwanga wasomye bitu abadde mba kuyiribye bagole simanye nwe bale nwe byonna birungi tukwebaza okubanga nenga we appreciate Faridah mu girl sector no man o service acho service we kumide wawo something's go wrong you human na yenga 8% ya single bulungi Faridah abadde kifana nkirungi nnyo. Nnyo. We appreciate you a lot. Abadde kando nungi nnyo. You've inspired a lot of us. So you know you're jolly. You've been a sweetheart. Nalabye ko kubagamba abantu bawumule mukole. Twalinga twali mu kukampasinga tusomanga fe tunonyange je tuyinga TV nga muri mu ku concentrating akufuna zi first class apazame kati mutule nazo. Ono serious note, ze nari ku campus nga nyingira comedy. Kubanga nari sikakasati ebipalo bijja okunyingiza media. Nga mwe muli mu concentrating akuddulingi, tirutingi, bikoze bitya. Kati muntu ze muziba tuddemu mutandise okugamba abantu baveewo. Si enkola, it has to be hard work. Yeah. Nina kabiyo ke nalabi yoko omwana, nduddewo nga ali ku Zahara. Zahara ajja ku TV nga presenter, ne yeyigiriza okufuuka DJ. Yeah. Eromu ya gawe gwajja gwamula na wali DJ gendo okulaba nga it is a plus to have a presenter who can who DJ a DJ kakati gwo ya chikuluma kubanga DJ ade presenter yakala asigale mbwa DJ ave mbwa presenter ye gwali muli mugwe mulekera okulowoza anti no bulam ina kuba piece of cake ntigenda kusanga na dalaga na mauli lege tukola muve kwine bya ingine yakana mauli lotandika okukola mauli lunaku lwogalowoza ako nga notonnagera na ku campus abamwe mutandika oku mube bakozi yeah kati otuveewo bana embaga ya zali baji tugame ne yabuze twalabye ko kifananyi kimu mukologo kifu etogame ekite kya bulu kya brown eh ekyo kikadde kya may 2022 hey nengo omukolo